Pastor Jessica, we're not going to be able to do it. Omuntu ne bwaba mubi wabawo bulungi bwe yali akoze omuntu. Ekyana kyagambye olaba Geosteady yagala pulimanga muddugavu. Olukadinga Yerusi. Yati kyenkugamba. Nze sikisawa. Tokiriza muliro kugira ata muzigo. Enri akirize baamukoze. Ati abana badde wakitawe wawe. Geosteady waleko omukyalo ono ye yali superstar. Omukyalo yali yetaaga yokka amaanyi na kampuni akalenzi ka radio nange bampandiikeko. Bagenze okuzza okuza abaana. Buri masu pasita mu kufumba pirao ne Geosteady superstar mu buyimbi kata adono Henry mukozi wa radio abo babulijjo kati kati vane kwecho okimanye ndi bwemba muri mu kukoro mu mukoro gwo kukuza abana mu Buganda tuli nayo mukoro gwo bayito gwo kumala ekizadde Geosteady yagenze kumala What do we just of ye? Obana babaziza yokubakuza waliwo mukoro gusoka kumalechizade mu Buganda bakati bana bakulukuru we bavawe ne bakati banange chimalechibala abasajja twato bana bo tuli bulungi twekale jinge na abana abato mu generation yeto nako bakole chechimu na yoro wala ne ruferi ne rusita mako TV banange omusajja bamukwata bwe bati omukazi yakumbulize kibuzo nti yes musakazi waba mukwata bwe bati gwe wasoka na yaruwa watu wakwata wa munno eh bino byetu wagala binagwa bino tetwagala bigwe Final channel, be in the know to China President Calvin Kayanja. Calvin Kayanja, the great care services. Abantu bambuza. Akafande kafikitu wate kange mabika kalibwa. Banga missing. Abantu omanjini wafuna office mpyo nene. Office sewo nende tubera muzi SC. Tubere no matwe ya garabwe ya gazi. Well, kastamba nga ndi presentings. Hii nga wendi. Tupande babu wa gazati. Chitufu. Chitufu checho. Anyway, Geosteady. Geosteady nati omumanyi omuyimbi w'eggwanga. Waliwo ne mukyala we Prima Kadashi. Nali mmanyi ye Prima Kadashi yani. Mpulira Prima Kadashi. Ne Mr. Henry. Bwe obeera wano n'ovumirira abasajja. Okwagala nnyo abaana baffe be tuzadde mu bakazi baffe. Ne balowooza nti nno wanaayagala nnyo abaana. Banafuuka babe. Geosteady bazeemu ne bakwatagana ne mwana muwala Prima Kadashi. Kye bayise co-parenting. Nga w'olaba Diamond ne Zari. Besinka njene wabiranga waga mbu mwana mbatuwala kuku kukuleinga kubi swing zibi chini. Na hika social media ya Atabuse. Ati katika mbu. Gochila voti echo. Mr. Henry ya bada wawa na advice. Inalu mbu ya kaya nila kuna wana. Babu kambu wate no mukazi omala ambewo storage. Omukazi ingata waka. Pulakule mweri wano kubakubuka. Evyo nabi ya ndibate vyangu. Teli yo mkusajja ya gala mkazi we. Teli mkaza ya gala ba. Teli mkusajja ya gala bana. Kusinga tata wawe. Kusinga mama wawe. Wano katika mkugulide. Teli mkusajja ta inza kwa gala nyumu ana we. Ngo we ndi mama. Gata President, ya gade ya muzara. Kaso kekubu zo wende mama. Nyori nako ya gali lwa bana we. Ati katika mkugulide. Omukazi yenanga kuzali da bana. Chiba chabu ya zamani okubaga gali nyunga. Jitu mwagala. Tulina be manyi benyisi tebenye gana yabana bakola ki baba agala tola bati waliwo ekitategereke kawo oyagala otyo mwana omukazi gwakuzaalidde ate omukazi tomwagala omukazi aba yanyi
kazi. Ato mukazi. Asobola kucha wanafuna omulala omwana nze kitaawe mubulungi ne mubi katika nkubulire kiva wano bona mwango omukazi sajja yenna adinganye n'omukazi yamuzaalamu abaana simeti ulikoza iringe ku parenting bora ya kizungu naye wano wafuna kati soboka problemu eba ku musajja butatu ala kuvunanyizibwawe nga musajja kulabirira bana bazadde. Ushitekete, kene yo chinducho nachi kwa kasa mwana, gato mkazi tombo wa gara. Wapu wa mwana waka kote ya. Ha mbulida. President. Ha adenda mbulida. Josi tete, nize chino, buwe mbile pa kubi tukubanze mbimanyi. Ya shura kufuna njizi wago, kukula midida habana. Mbisela habini. Hei, nilane chimuchayo mkazi. Ushitekete, kuba wano, abakazi bano, wawifa mate jobomu zate mwa kusinga sendi. Na hii nabuba agara abagata kuu. Sukuru fizi wabana, leta yoko. Ye problemu edivu wakati wadonizera nani? Nyebigayi. Nyebigayi, mkasa mwana agenda kusome bigayi. Mbuyeta mugulira agewa techidazi. Mkasa nagama ndiku chichino. Ndiku chichino. Katulaba orutano ruli wawo wakati yao. Problemu mkasa ya chao musajia uroku batali supportive. Uchitekela. Buyafuna ali supportive Mr. Henry. Hey. Rwacha hati ya zeye wa Geosteady. Hati katika mkubuli le Henry. Ila nawe veda Mwegendereza nyo. Omupira gona. Omukazi bamu zara momu wana. Tegugwa. Hey. Zekubuli la chito. Omupira tegugwa. Tukiriza aga muziko. Chita aga nchaze yoko mkazi hafunyo. Ndawa yo. Tukiriza aga muziko guse mbele za mulilo. Geosteady ageze ku meeting ya mkazi uwe. Kwa zara mwa wana. Ageze ku zanji sabaha. Kwa ageze ku. Kato alaba na liyaba zanji se. Ela amu za mochi. Kwa hako mkazi. Rema nate wa amu. Nate wa kezo. Onda muna opimba muna zako kuwe ingi sikero. No la waki. Obo mwenyu batu ndekoze. Awa sanja tewe umbo zako. Ayezo kwa gari ndo mkazi nga asura uo. Asiba uo. Alia uo. Mulitibucho nachi kore na uo. Na inga ato ya musanyusa. Ama uwe ya muzari na mwabana babidi basapi. Chite ateka kwa mulina. Ole medwa wa domufu njiso uru hudu. Oru. Chite geza Geosteady. Mukuchanga chidima watitabu. Chite kubuli le. Abakazi ba nebisere bisinga batombila. Na afu no musajja wami nebe ya ukana. Na yo mukaze chiroto checho nachi andi badecha kuzara musajja omu. Abana wona. Ene mwolaba ngo mukazi. Hali uona ya kuwala abana. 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 Abana pe wamusanga nabo bazanyikirizibweko kutata wabo eri. Abana pe wamuzala mwabalala batwale ku dieni ojja kuchizula de saidi. Ngabona ba saidi. That is echo chenkubulira mukazi bwaba kuagala nnyo atatu wachita ina mwanawo. Muvubuka munage vera merekini. Bera mugezi nyo. Yatandise. Abantu bamulabye ko nga zebi yengeye. Mujostede wabusa kukana wapata kupulima na abusa. Umusaje yasala mukazo yiko kuga no kale ebifana jibino. Ndio mbirabye gabuza jisa abana. Naye kati bye sala byenga muge no kubaza jisa no bazi. Ati kachino. Omu kuba one. Toyinza ku meeting dabayo. Toyinza ku meeting amusajja munno. Na wana we na mujina na mukazi wo ndisebo weje ndi watukulete na wana enye choko ndeza mu ndeza mu ndeza zeko wendi ne bajja sebo nero tule savana ekisajja ekisajja kayanja chikomezawo mukazi chikamba leso mukazi na abano za jeko na bo weekend weekend esoka sobulo okudaka zinache mukazi na esika kasoba kuyo kubiri katika nkubuli lechi. Ekitabu kye wali ofumbye mo. Tichima kitamuta mu Buganda wano. Ndogamba nayo nune guliwe nafumba. Kankubulire. Ka era bakazi nabo bagezo. Ogendo kulaba bwayamba dokutwala abana. Ata ayinza nokuve uwo mugandula nachusiza mu motoka. Katika Josi tende chimuzira nyo kukwata ku nakona ko wano kubere. Katwejukani. Omutu kwa nina mwa abana basuko omu. Kwa niya imba kaka imba. Omutu kwa nina mwa abana basuko omu. Mwa kwa adogwa dala. Atika mkuhuli omutu ni mwa abana mbi. Nenye mbabobi.
Omuntu ne bwaba mubi wabawo bulungi bwe yali akoze omuntu. Ekyana kyagambye olaba Geosteady yagala pulimanga muddugavu. Olukalinga Yerusi. Yati kyenkugamba. Nze si kisawa. Tokiriza muliro kugira ata muzigo. Enru akirize baamukoze. Ati abana badde wakitawe wawe. Geosteady waleko omukyalo ono ye yali superstar. Omukyalo yali yetaaga yokka amaanyi. Kampuni akalenzi ka radio nange bampandiikeko. Bagenze okuzza abaana. Buli superstar mu kufumba pirawo ne Geosteady superstar mu buyimbi. Kati Adono Henry mukozi wa radio abo babulijjo. Kati kati vane kwecho. Okimanyi nti bwe mba muli mu kukolo mu mukolo gw'okukuza abaana. Mu Buganda tulina yo mukolo gwe bayita gw'okumala ekizadde. Geosteady yagenze kumala. What do we just of ye? Obana babaziza yoko bakuza waliwo mukoro ogusoka okumalechizadde mu Buganda ee kati damuwe yinjemu weteke mulaini entufu ne problem eri wano kijogesa abasajja sente amao omukozi wa radio kubanze nkoze kulenda bakuwe mitwalo jo nsambu kinana oli muyimbi ayimbe ekiro kimu milioni nya Katate gomukaza alaba ya kulisa. Omoto kovuka za mukazi. Ejogo lyali Geosteady kijjala kubele lichi tulewe. Ata Geosteady kati omwana mulese baby nawo oli baby. Aye Geosteady. Baby kati mulabye kene nawo oli baby. Okumanja Geosteady yazengulu. We yatandiso za jisa abana. Sibo yesimyo ne kifo kyo bukulembeze kya uma. Omulabye amanyi ge. Amanyi prima yazena. We yamaze kizata amanyi. Amanya mukuru ge yafunye wagalabye. Ye yongedde mama. Nenga mu byonna. Abaana bonna omukazi wa baba zadde nga atekinze step n'agenda n'omusajja omulala. Abaana baandise wa batata baabwe. Kitegeeza. Teweefuula ayagala nnyo baana bange. Nga baba. Zaala ababu. Abavubuka beebuza. Ate nze ka nkubuulira omusajja alina buli lwefuula ennyo ayagala abaana ba baalina kyabala. Nalaba we watabukira bulunokke ng'ayagala nnyo abaana ba Farida. Naye ng'ate owuwa omukazi ayavaala ajja namuntu mukwegaana mwana. Naye sebo olabye Farida kyakoze omwana bulunokke. Akanyiriza. Akanyiriza. Bakazi abakulukulu basobola okulabirira. Farida mkazi mkulu. Atombo yita mtu miaka jio. Na yema ama wonga zari. Mwote wagamba mbozari ya huzari. Farida inano mwana kwenye hizo gambaka gambo. Haa, kukia kusia. Bana wakujiria. Bana wakujiria. Na yete wanaweza miaka. Mwote siwa mwenye mwenye mwenye. Tuko za nyomu nuna au. Haa, kukulia. Mwote ya wega ni mkulu. Ya gamba kuti mwana mtu. Wabana mtu haba na wana hapo. Haba ni mkulu banangi. Ewe ya Geosteady oba Farida mama wo babichi katudde ko mukwano go mulala ndinali wa nono ngamba tonabitegera Jissica Kayanja yatabukide bo Suzan Makula na ye teka kaka pastor Jissica Kayanja mugena na mali pastor Jissica Kayanja abapasita tuinzo kuba de tumanyi ruzungu president Omukazi abera pasita pasitures. Oba bya waiter waitures. Nze simanyi neze madde manyi. Adija, naye kati Adija naye tira. Nyata bali ategera nye byo. Ategera bya abaji atina sheke. Pasito ba pasitures bi chichi go badeke. Omukazi aba pasita aba pasitures. Pasta. Pasita ndo chitibwa. Pasita Jessica Kayanja. Suzan Makula atuse kuba pasta oba bwahajati. Kati ati daba yo. Olutalo nalulabye. Nekino bulijjo kye ninda. Bulijjo kye olinda. Mu gwanga lino twetaaga abakazi abakulu abavaayo. Bogere ku nsonga enkulu. Okwogera ku nsonga enkulu. Okisegedde bulungi. Kino bulijjo tukirwanirya. Nenga twetaaga abakyala abalinga Pastor Jessica Kayanja. Okisegedde. Kozi bulikyayogera kikituufu. Duacha mazamu mfumbe miaka ameka? Asatu. Asatu. Obuwari obutote kwa
tujja kuvaayo kutwala basajja bafe ate budene ne ku TV okwadivisinga abaana abafa abato kubateekamu empisa engeri y'okubbamu abasajja omusajja tokola na musajja munno olwaleero problem gye tugenda okufacinga ngafa abavubuka abato abakazi abalungi bagenda kutulekawo bagende ku bagagga bagana okutobana bagamba tebaagala ffe njagalanga bwendi ati problem lwaki tebaagala ffe njagalanga bwendi inti tendi bujingo yayagala bujingo kunjagalanga bwendi bakomekereza batya ate bujingo yali anyumira akayimba njagalanga bwendi ati kati yeyo problem tugenda kutuka ffe tubulene daba tubugumyeka Duachi, oli ayagala abeere nga makula, ayagala abeere nga makula, kufuna biwedde, agasajja ag'embutu gatutwaleko abaana, gatutwaleko mu baby. So, mama webale kuvaayo Jessica Kayanja, mama waffe. Teyalwaniridde, Teddy yeka yalwaniridde n'abavubuka. Naffe ng'abavubuka nti Nero, abakazi kati esuubi yaabwe okutoba n'abasajja tono, Duachi. Bageze ne balaba nti bateeka mu effort nene muffe ne bwe tutuuka waggulu ne tukola ki ne tumaletinga down one wadde ng'osobola okukola n'obeera w'amaanyi ng'omusajja naye omusajja alina omukazi ow'amaanyi mabega wabeera musufu okitegeera kale bakazi bagenda kugwamu moraalo okwewaayo okukola n'abasajja lwaki nti owaayo waliwo baninda waliwo sikimu empya waliwo generation empya genda ofisi ya Kayanja wetegerawo ne Kayanja alina mukyala we gwakoze Kayanja alina mukyala we gweyavana yeri okitegedde gwakakalukanyiza gwalabiza kunaku bakuse mukadde akeeyagala gwe weteze Ochegera kati tulina generation yegenda okumerekawo yabetezi kati abachala abalina okuvaayo okulwanisa kino bebano ba Jessica nti wano namwe mwena abachala muveyo mwerwanirire ekyasinze okunyumira mu lutalo no beki kyanyumira mu lutalo Jessica Kayanja pasita sorry pasita Jessica Kayanja yabadde abulira byete yayogedde kulinya Suzan Makula Na ye, era nga bwola balo eyimbi ne binde. Twategedde ani ya wasani. Ani ya wasani. Ujingo na bwana na bwana. Ujingo ke bwato na matabangu. Tubadde wano nga tukuba olutalo tugamba lwe yimpire kabinde ba yeyogerere mu bizibu. Na ye ate tugenda kutuka kuleve gamba pasta bujingo. Ndireka mukyala wo yeyogerere. Kati kankumulire mu lutalo luno luliwo. Bujingo lwe yeyingiza nga lutalo lwa bakyala. Jessica ina teni bujinga ina siro. Bujingo yavudde yo kurumba pasta Kayanja atamunyezera. Atabula bakwogera na kigambo. Kurumba omukazi. Omukazi yakurumbisiza fakiti sigovayo kumufuma. Ochigedde. Omukazi yakurumbisiza fakiti. Azna. Kuvayo we defending. Mulabika era bika kamera ya turese. Era gana sanyu Kayanja yali. Nazende dawa. Pasta Jessica we bale. Era omwana namugambye ne mugambo manyi nonyese kifananyi kya Pasta Jessica Kayanja kiteke mu nywe yange kiteke mu nyumba yange lwaki soko muyimbire mwaka yimba Pasta Jessica Kayanja we bale okutule kekube tufu we bale ii bana bachana tuweta gaba veyo banyonyola abantu kiwulikika kitera kiruma kitya okola n'omusajja omweteze n'amutwala Bana basajja baba alonga bulozi. Omusajja okutuuka okubeera katuti nga takyayogera na bya Bible yayogera bya mwezi. Tolaba nti alinga alikechi kyamu. Siraba. Ati nedda. Nedda. Kati twagala Jessica Kayanja nga bwe yavuddeyo. Tulabe n'abakyala abalala bafeeyo. Ne Suzan Makula yavuddeyo. Ne Pastor no Jackson Senyonga mukyala we. Naye yavuddeyo. Ninga babulijja abakyala abakulu bano kibalumira muli. Lwaki abakazi bano abanfunye biwedde bavudde ne babeera abaamaanyi. Kubanga mmwe abatuufu musirise. Nze kyensinza okubasanyukira ndinaffe banjagalanga bwenu baatulwanidde kubanga tugenda kubulwa twagalanga bwe tuli abawala bonna abalungi be tulina mu interest abalagika ku mikolo bagenda kwetega kubagagga fe abaavu tunabeera n'abaani omuwala gw'otambula naye wuyo waisima wuyo wa Kayanja wuyo ekiregera lwati mulebulebu erimu eti kati abakyala bano bwe bavaayo kubanga bo batobye n'abasajja bunabaabwe twagala n'abaani
abo wala wala baba encouraging nti osobola okukola n'omusajja okuva ku zero ne muba baamaanyi wawonyawo tewetega ku basajja baganga kuwononera bakazi baabwe batobye nabo bufumbo osobola okutoba ne Kayanja ne muva ku zero tudu 3, 4, 5 paka ku 100 sebo yagambi kino kyetwagala abakyala abakulu baleyo balagaba aba social media temutudde oli yagambye ze ndirandi ready namugamba landi ready kuva mokira buchi cho wateka kunyumba jo yogera oli kumaji gatte digoli oko ndalandi ready boli we manyi ba mukazi abo wala abatutu be encouraging nyu ate banyweze no bufumbo bwabwe kuba tubakwana ono lokuba yali na duty atimanya atiko omusajja kwete ga kumusajja omugagga afune buli kimuje na akujoga takubala mukatibwa so bakati bana abakulukulu we bavawe ne bakati banange chimala chimala abasajja twatoba nabo tuli bulungi twencouraging na abana abato mu generation yeto nabo bakole chechemu nayo rwala ne ruferi ne rusitama ku TV banange omusajja bamukwata bwe bati omukazi yakumbulize kibuzo nti yes musakati waba mukwata bwe bati gwe wasoka na yaruwa watu wakwata wa munno eh bino byetu wagala binagwa bino tetwagala bigwe twagala oyo bwabama zeyo Jessica tuina ne mama Geneti ne Geneti na yazi hawa wule kuzuri na yazi yo kubato byene bawe ku from zero muzeyi wo mutegerao muzeyi mu 7 naga watia katika kubuli hicho eje somo yali funda ni kankubuli eli ya inza kwete gamze ndo tuli mu byalavu olaba nti omuwalo yete gamujingo na tiratedi amaka na yesinga yetega kumuzeyi mu 7 oshimadi yandigati de geneti so mama nawe ba yoga mama wala lato oyogera ko chota tegeya kuno mukwano kwa apply choka muzeyi taina mukwano ah muzeyi abera eva sf semo baka mujingo takumwa Sebo, omukule meze kwanga tomala kamutuka. Kati katika nkubuli lechi na bakaza abakulu abato byene bababa. Baina okuvayo mukino nti muwala gwoli muwala muto musajja wabba mupe. Yogera kubirana neto kwa bya generation. Bakola program ze zibulira abana. Abafumbo neka nawo ni mubi. Akwa oli kumusajja wampeta. Musajja yagamba mukwano kwe. Tomugela tule mesa kubana ni kwano. Ni problem mwemu ngamuwala muto kuba kumusajja wampeta. Oshigede awifa macho tulagati owende munyi lwacho tutandika omusajja uwo ne mukola from zero tupe twazulanga kawepe mu myala olwalero tuli bungo bagaba ko gambye mboto yagala rogwe nze porogura mundo zakanji male nakusanga wiki njambo zakanji kubuli na chino kan kubuli na chino era amanye Jessica Kayanja sobolo kumutuke bate batu ukikako yali mundu ali ndokula ko kwake nakaze nakubye wali omwagala lwaku bakayanja yolaba mama wo bafunde yokulaga kundi yetufu kati kujinga ngenda kuveri hapa lege nokuvuma ne propaganda we yala kutenda bisenda ne propaganda na bana bamugamba mukuru buji Jessica Kayanja ye yayogete gorwacho olumba ate gwo mubi naye bambi gwe vumanze byonanja kayanja mucharo oyo mulunje kisoka mafumbi ebigambo bye bayogeredde pastor Kayanja mabeka kawe myaka giyise wabitufu basibitufu omujalo oyo esigala yo mu bufumbo bwe kitegeeza kitegeeza kati ya kintu kya yogera akimanyi kati ati na bayo problem ate bujingo ta analyzing ogambo otyo musajjo mufumba ina nabana erebe bya yata ndise ku Bobby Wine yo Bobby Wine abantu kulabangu mwabagamba ati ndi musiya zinze ni omuchala na abana abamwe baliwa ata si mwaka gumu ochitegede inze kuva da munda bane muchala wange Jessica Kayanja mumulaba ne Kayanja te Kayanja ino muchala na abana musiyazi. Tola bati awoye kubaje. Ah, Home Connect Properties Uganda Limited we bateka mu sento kubera nga tubatusa ko programs zino kugamba bo bakugu mu real estate. Go enafunye kasete ko funa poloti genda yo bakubire plan za mayumba. Genda ofune ebintu bya real estate obitegere bulungi ngo kube namba ze simu. Biva organic bajanja bisabutonde yegenda yo Dr. Senjobe hakuweka weka pukoro. Weka pukoro kati kye kiriko. Habachara wabayimba wakati. Guyizo kubwa bimanyi.
Enankani rivata yoneveranga nda. Kati yedo yoku bivu organiki bajja kujanja bisadagala lya butonde. Dagala lya butonde liba na side effects. Eh ziba ntono nyuwe ziba unite liba. Genda yo yogera obulade bo Dr. Senjo ba kujanja be. Jolly restaurant and bachileka ejja kuyambako okutegeka omukolo leme kwetega basajja. Genda yo kole wedding meeting birthday party yawo oberenga mu butufu Jolly Band, restaurant, plus gardens, etc. Basangwa just opposite. Shell, genda yo. Calvin Kayanja, Immigrant Care Services. Wawa jaku ya bako tambo lila makuba matofu. Ogendo kola haka sente ko. Oso ulo leta ni gaufwenu mga tugende tukole. Mumakuba matofu. President Minumuchia Jidi Yunga tumaliliza. Neta agaba zimbi. Wawa nyosogolo kuzimbo babo niku training na muna osogono zimba. Salary wa milioni emune chitundu. Gabazimba wasebu. Yii, kuzimba kweli, watewa nitebazimba, tebapota. Yii, neta kwa mtu kwa hivyo kwa hivyo. Yii, kuzimba kweli, kuzimba kwa baduga. Yii, wabira wawo, ngemu mkole yuku pota mpola. Yii. Manyanti nao inako unyingiza bulimwezi. Zesandi tute kumutu kwa kilina ngaro professional job onge. Yabana wafeyo nga kwa hivyo. Wafeyo ngo, yize design zaka, vino zimba wanezi. Bewa tuzimbe, vizimbe wa. Yii. It is the final channel being, no? We out.